naye tugenda step by step. Obadde olunda enkoko nga tokola magoba, ekyama kiri mu kulunda nkoko nganda. Kekaseera weekwate Balubwama Local Agro Enterprises Limited. Bakutuuseeko enkoko ennansi ku lw'obulunzi obuzza amagoba. Balina obukoko obw'olunaku olumu n'obwo obuwezezza omwezi ogumu. Bano bakusomesa ku ngeri gy'oyinza okuliisa n'okulabiriramu enkoko zo, okuzinoonyeza akatale ku mitendera egy'enjawulo. Era nga kuno bagattako n'okusimbira emmwanyi ssaako n'olusuku olw'omulembe. Olwo ne bakukwasa ennimiro y'ewedde gwe n'otandika makungula. Bakwasa ekifo kyo kati bakiteeke ku mutendera ogw'oguzza amagoba nga bakusimbirako emmwanyi, ebitooke wamu n'okulundira enkoko weefunira obugagga obw'ensibo. Basangibwa kawuko mu tawuni esembayo mu disitulikiti ey'ewakiso oba kuba ku noti 755-389-165 ne noti 775-885-955 be Balubwama Local Agro Enterprises Limited. Limenga bwe tulunda ku mutendera ogukola amagoba. Abalabi baffe bawe ku bukodyo obumu obuleetedde enkoko z'okunyirira bwe ziti nabo basobole okubeera nga babuteeka mu nkola. Mukulu Lubwama, ekisookera ddala kyenkubiriza abalunzi tuyonje ebintu byaffe eby'omu nkoko n'enkoko zennyini zibeere nga zeeyagala. Enkoko eyo buli weeri emmere enkyafu eba egenda kulwala. Bwe takulwalire bategenda kula bulungi. Bwenywa amazzi amakyafu ng'ogatadde mu bintu ebikyafu eba ejja kulwalira oba tejja kula bulungi ng'omuntu era. Bw'oba olya ebintu ebikyafu nga wona olabirira omwana era ofuna obuzibu mu nkulayo. Kati enkoko eno tulina okugiwa obuyonjo obusaanidde, tugiwe emmere ennungi ng'ate emala, tugiwe amazzi amayonjo nga gamala. N'ekiyumba kyennyini tuba tulina okukirongoosa kibeere nga tekiwunya, tekiriimu lusu. Kuba mulimu ebiyumba ebimu byogendamu nga toyinza na kuyimiriramu. Ugambye obuyonjo bw'ensanze wano sina kisoyinza ogamba ndi mu ddiiro siwulira wadde akawunyaawunya. So obuyonjo kyekisinga obukulu mu byonna. Nga tonnaba kulaba nti mmere nziwa zenkana ki, mazzi nga wazenkana ki, sooka olabe mmere ki gy'ogenda giwera efaanana etya, amazzi g'ogenda oggawa gali gatya, mwenteeka mwennyini mu ssowaani zaayo oba ebikopo byazo bifaanana bitya. So kyekyo nawe kennyini ayingiramu olina okuba togenda kuva erina bisooto n'ovudde mu nnimiro olina ebisooto biki n'omala gayingira mu kiyumba olw'okuba enkoko ŋŋanda nedda enkoko zino tulina okuziyonja okuzirabirira. That's why zikuze bulungi, sizifunye mbuzibu tezirwadde. Sinazifuna mbuzi wa alhamdulillah. Kyekirungi ekyo kubanga abamu challenge bayinaayo abalunzi b'entambuddeko omusanga akaaba obulwadde, mbadde ngula eddagala lino, mbadde ngula eddagala n'ekinneewunyisiza gwe okuba enkoko mu myezi ebiri n'ekitundu nga obeera onakaaba bulwadde bonna bukola ki bukusumbuwa. Naye abantu abasinga eyo balemu okulunda enkoko olw'obukyafu. So ezo naye kulediti njikuwadde ku 10 nkyalaba olimu ogenda mu 9 kuba tukyalambula tukyalambula n'abali eyo bajja tuwa maxi. So weebale omulimu ogwo. Omwami ono tubadde tumulese nnyo ebbali. Omwami ono ayagala ekintu. Omwami oyo ayagala ekintu kaŋŋambe akinsinga n'okukyagala. Kuba yasanga omuntu nga naye akyagala atenga naye akyagala kati ne tukwatagana. So mu kukyagala naye nampushinga era mpushinze kinene nnyo mu kulunda singa tegubadde mukono gwe nandibadde situuka wano. Kuba abaami abalala ayinza okugamba enkoko 5 zikumala naye ayina ekirowoozo ekyongerako enkoko endala kubanga nange kennyini gwazongererako mbeera ekintu nkyagala. Omwami ekitegeeza yakuwa interview yasooka ey'enkoko zino ebitaano agenza okulaba ng'ogiyise ko ye katugateeka ebitaano omulabi ali eyo katugende mu bitaano ebirala tubeere naye tugenda step by step. Neetagira ddala mmwe temujja kunva ku lusegere kuba neetaaga abantu abamalirivu. Buli lwe mbeera ku mukutu wano nga ŋŋamba abantu neetaaga abantu abamalirivu kubanga mu nkoko zino ffe nga Balubwama tulina ke twalekayo. Enkoko zino bwe tumala oziguza
tetuko mabukome kukuziguza. Tuagala n'olunda bworunda teno tanuko tuwa maji. Akatara akasoka mukugula maji tukawoyo muntu gwe twaguze enkoko. Soko bwe nsango muntu nga gwo mandivu boyina manya nina munywanyi wange mu biroto byange. Webale nnyo webalire ddala katulambule ku nkoko ebitaano ebirala. Bino ebitaano tumaze obiraba katugendeko mu bruda ate tulabe ebitaano ebirala.